الحمد لله كثيرا طيبا كما يحب ربنا أن يحمد وينبغي له، وصلى الله وسلم وبارك على خاتم النبيين والمرسلين وهو محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الكرام ومن سلك سبيله واتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد. قرآن إلمو الله يقام تبارك وتعالى نتي وأنزلنا إليك الكتاب نكساكو الكتاب مبارك. Ekitabo ekyo nga kirimu omukisa. Njagala tutunulire emikisa egiri mu Qur'ani. Katonda gye yatugamba gye giruwa. Naye lwaki Qur'ani eno bagiyita kitaabu? Kulwokuba Katonda yatagambye nti wa anzalna ilayka al-Qur'ana. Wabula genti wa anzalna ilayka al-kitab. Nakusaako ki? Ekitabo so si Qur'ani. Qur'ani nabagenda kikipa kitegeeza ki? Ekisomebwa. Ate kitaabu kitegeeza kiki? Ekiwandiike. Ebbaluwa bagiyita kitaabu mu Luwarabu. Kyokudala abantu waliwo hadisi za Nabi sallallahu alaihi wasallam bwoba tewetegereza oyinza okulowooza nti zikoonagana. Nambalete ekyo okulabirako kimu. Waliwo omusajja omu yayina mutabani we n'agenda ayenda. Mutabani we bw'ayenda ne bamukwatira ku muko omusajja. Bwe yendako yali mukaaki muka musajja. Kati ne bamukwatira ku muko omusajja muko nanyini mukazi namukwata n'agenda naye wali kitaye w'omwana namugamba nti omwana w'ono namukutte ng'ayenda ku mukazi wange. Namubuuza mwana wange wayenze nti ye. Namugamba nti tubimwalenda tukoze tutya. Omanyi ekyo tekifaanaganako na kino mu mateeka g'Obusiraamu. Ekintu bwe kibeera nga kya ta'aziru mukimanyi. Ta'aziru mu mateeka kitegeeza ki? At-ta'aziru huwa at-ta'dibu bit-ta'azibi بالضرب والسكن أو الحبس والشتم. يطلب منهج المسلمين يا الجزائر يا جماعة حتى الشتم. تقدر أنتي التأديب بالشتم. ومتمفهوم ما ويشوفهم ناس ناموري نقول ناس ولا مورين الوجه كيوتيزكي كيومفهومي ولا كيومugambye nayenga kimukakanyiza. Lwaki kimukakanyiza? Kino oba kikolera ki? Kati kye tuba tugenderera mu kubonereza omutwe n'engeri eyo abeere ng'afuna ekyokuyiga obutakiddamu n'ababaddewo bwe kitatuuseeko nabo bafuna ekyokuyiga. Eyo usulubu min asalibi da'wa. Kuba makuba agaki? Aga da'wa. Kati gwe wewunye ekyekyagendererwa mu kutta omuntu. Al-qisas. Kyekyagenderera mu kutta omuntu bagiyita hifdhun nafsi. Obusiraamu amateeka gaabo asasul hikam oba nkiyite ntya simanyi ngeri nakibanyonyolamu. Obusiraamu ne shariya eno kye yagenderera mu kubeerawo kwayo eri ku bintu ebikulu 5 ng'aba usulu fikihi bakisomesa we bakinyonyola. Ekintu ekikulu ekisookera ddala annafsu, kukuuma mwoyo gwoggwe. Okitegeera bulungi? An-nafsu wal malu naki ne mali wan nasri n'endyo. Kira bulungi. Kakati boddayo emabega babinyonyola nga bagamba nti ekintu ekikulu ekisookera ddala ad-daruriyati so si ad-darurat wabula ad-daruriyati bazita al-kulliyatul khamsa. Okirabye? Kati ezo wozivaako kuliyatul khamsa omuli ogw'omwoyo, omuli emaali, omuli endyo, omuli ki. Kakati ne baleeta alhajiyat oba hajayat. Ebyetaagisa omuntu byateekwa okubeera nabyo muki agenze mu safaari ayi taisurul hayati ala al-insani. Gwe kugondeza omuntu obulamu bwe bw'anaatambula bw'aba mu safaari asaleko, bw'aba akuze awase wahakaza. Ne wabeera ekisemba bakiyita tahsiniyati. Bino empala azisemete zikweya mu ttaka, ekirevu akirekeko, enviri aziggyeko nga mulimu ensekere, asenye amannyo, tafuyisa nga yeesamuliza omusulo bwe bityo. Ebyo ebikulu ennyo Obusiraamu bye bajja okugira ki? Okuuma. Oba mutegeera kye ŋŋamba. Kakati nga tuddeyo ku nsonga gye tubaddeko nti ta'aziri kwe kubonereza omuntu ng'akoze ekyonono ekitaliko kibonerezo mu Qur'an oba hadisi. Era Nabbi yagamba mu hadisi eri mu kitabo kya Bukhari nti aqiru zawil hayati
عثراتهم ما لم يكن ذلك حدا من حدود الله مبدلنga mubasonyiwe sonyiweko abo ab'ebitiibwa n'ebifo ebyawaggulu mu mmwe bwe babeera nga bayina ebyonono bye bakoze nga tebigwa mu kibonerezo ku bibonerezo bya Allah azza wa jalla. Kitegerekese bulungi kati omusajja nga Twayibu n'akola ekyonono wano nga tekigwa mu haddi kumutabako omukono kumukubamba okaano oba kiki oba kiki. Nolwekyo basebo ekigambo ta'ziri kyekyo bwe kityo bwe kiri mu busiraamu nga kikirizibwa. Kati ngenda kubazzayo ku musomo gye nabadde. Allah yagamba nti Kurani yagisanga kitabo ne mbagamba nti nno lwaki kitabo ne mbaleetera hadisi standard nti oba ozeetegereza bulungi oyinza okulowooza nti zikoonagana. Ne mbagamba nti omusajja yalina mukazi we ne bamwendako bwe bamala okumwendako omusajja n'akwata mukazi we n'amutwala ew'omusajja oli nanyini mwana mugoberera bye ŋŋamba bw'amutuusaayo ewa nanyini mwana mutabani we bamukuba emiggo 100 mukazi wo bamukuba emiggo afe amayinja afe bw'abakkiriza kati n'abatagira sohaba gwe bayita Unais namugamba nti enkyakeerayo omukazi bwakkiriza nti ddala yeyenze mukuba amayinja paka lwanagira ki era bwe kyali namukuba amayinja n'afa. Akati weewuunye mu Kurani mulimu aya etugamba okuba amayinja mweri naye ate nabbi yagamba mu hadithi nti la akudiyanna bainakuma bikitabillah nja kulamulira ddala wakati wammwe nga nkozesa kitabo kyani. Naye ate Kurani aya yamayinja mu Kurani tegiraki kati awo tukole tutya nga tubikula. Bannawe okuyiga olulimi oluwarabu gwe mulyango ogusinga obunene okumanya obusiraamu era mufube nnyo mu luyige. Era nali njagala abayizi bange betusomera emakindi njagala kubatekerawo puroguramu ya lulimi luwarabu kisandike kusoma mu luwarabu lwokka. Ekirala mu usulu fikihi mulimu akateeka kagamba nti ma la yatimu lwajibu illa bihi fahuwa wajibun. Ekintu bwe kibeera nga kya wajibu okukikola kyokka nga waliwo kyolina okumala okukola olyoka otuukiriza wajibu eri na kino kyolina okumala okukola olyoka otuukiriza wajibu eri nakyo kiba kifuuse eki wajibu. Nolwekyo okuyiga Kurani kikyetegeeza okugisoma obulungi olina okuyiga olulimi oluki oluwarabu. Nolwekyo bwe kibeera nga kiri wajibu okuyiga Kurani n'okutegeera kikyetegeeza bwe kibeera nga kiri wajibu okugiyiga n'okukitegeera kikyetegeeza kitegeeza nti olina kuyita mu lulimi luwarabu okusobola okugiyiga okutegeera kikyegira ki kyetegeeza. Nolwekyo okuyiga olulimi oluwarabu nakyo kitukakatako okubeera nga tuligira ki nga tuyiga kitegerekese bulungi. Kakati tubikkula ebitabo amanyi bagamba nti nedda gwe abadde afunye muwasiwasi nti nabbi yagenda ejja kulamula ne Kurani ate mu Kurani temuli aya. Ekyo si yali ategeeza mu kigambo kitaabu. Nedda Katonda asobola okugamba kitaabu ng'ategeeza hukumu mu Kurani era asobola okugamba kitaabu ng'ategeeza farada nga bwe yagamba mu Kurani n'agamba nti nno kutiba alaikumul qital ayi furida alaikumul qital kukakasiddwa kummwe okugira ki okupambana. Kitegerekese bulungi. Lwekyo asobola nabbi okwogera nti kitaabu yali tategeeza nti kitaabu ekiwandiike yali ategeeza hukumu namula yani ya Allah azza wa jalla. Nga bwe yagamba nti kitaba Allahi alaikum yali ayina amateeka ganyonyoleyo waggulu naga nti kitaba Allahi alaikum. Kurani bwetyo bwegamba ayi hukumullahi kwe kulamulako Katonda kwagize eki kwalamudde. Kurani kitabo kiri mu mitendera 3 era nga kikyali kitabo. Omutendera okusooka kiri fi lawhil mahfuz kiri ku lubaawo olukuumibwa abannabbi gwe bagamba mbu nabbi amanyi ebiriko. Omutendera ogwokubiri kiri mu musaafu nga guli mikono gy'abamalayika. Omutendera ogwokusatu kyekino kye tulina wano mu mikono gyaffe kino kimulaba Kurani wano eya bulijjo. Omutendera ogusooka nti Kurani eri mu mikono eri ku lawhul mahfuz bujulizi ki Allah yagamba mu Kurani nti innahu la Qur'anun karim fi kitabin maknun. Mazima yo Kurani ekitiibwa eri mu kitabo ekikuumibwa. Kitegedde bulungi yewali eri Allah we yagamba nti yamuhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu umul kitab.
kitegerekese bulungi ye lawhul mahfuz ensonga y'okubiri akakasa nti nno bamalayika nabo balina omusaafu mu ngalo zaabwe baguwaniridde wallahi Allah yagamba mu suratu abasa nti biaidi safara kulana eno eri mikono gy'abasafara so nabbi yaboogerako nti barara bamalayika ab'ekitiibwa kiramin barara abatukuvu ab'ebitiibwa oba ab'amaanyi mukitegera bulungi abuluganda ensonga endala ekakasa nti kulane weeri eno gye tulina mikono gyaffe ekikakasa nti weeri gye tulina mikono gyaffe nsonga ki ekakasa nti kulane weeri gye tulina mikono gyaffe nsonga ki tugirabako tugirina mikono gyaffe kitegere kisonja buluganda Allah tabaraka wa taala bw'agamba nti kitabun anzalnahu ilaika ekitabo ekyo ekya Qur'an nakissa gy'oli tuyigamu ebigambo nga bibiri ebikulu ekisooka tuyigamu nti Allah tabaraka wa taala ali waggulu waawo Qur'an weeri oba mukitegeera nti Allah tabaraka wa taala ali waggulu waawo Qur'an weeri kitegeeza nti senga teyali waggulu waawo oba senga yali ali awo wenyini awali Qur'an tiyandiko ekigambo nti nagissa lwaki olwokubanga annuzulu okussa al inzal okussa yakitabi kiteekwa buteekwa okutatwalirako okwetaagisa okubeera ng'ekisiwa kivaawa kitegeeza nti Allah aliriddawa waggulu subhanahu wa ta'ala ekirala kyetuyigamu nti Qur'an ebigambo bya Katonda so si kitonde kitegerekesa bulungi olwokubanga ekigambo toyinza kukiraba omuntu yandiga nti bayinza okuwandika ku lwawo nti nno Kyagulanyi si kyekyo ekigambo sikiraba nedda eryabeera nnoni nalubaawo na nnyukuta kitegera bulungi omusomesa wange yagamba nti irimu eyo nzibu nnyo simanyi bagiyitaani nakyongera ebintu binnyo naye nga ekigambo kati nogamba nti nno alhamdulillah oyinza okiraba ekigambo ekyo naye oyinza okukigira ki okukiwulira kitegerekese bulungi so nga ate Allah tabaraka wa taala nibasomesa ku mulundi guli mu tawhidi nabagamba nti nno waliwo bayita sifatu zaati ebitendo nga la tanfaku anhu la tanfasil tebimuvaako ng'okumanya tekumuvaako kitegerekese bulungi ng'okutonda sikumuvaako Allah azza wa jalla kitegerekese bulungi naye nga subhanahu wa ta'ala amma yaquluna au yushrikuna uluwan kabira ekirala kyenjagala tuyiga ku Qur'an kwe kubeera nti Allah yagamba tabaraka wa ta'ala nti wa anzalnahu ilaika najissa gy'oli ate aya endala negamba nti wanazalna ilaika oba alaika alkitab nassa kuggwe ekitabo wali agambye nti wa anzalnahu twagissa oba nagissa wano n'agamba nti wanazalna ate omanyi Katonda ogamba nti twagissa nga nakyo mukyetegereza nnyo abooluganda Katonda kyekiri kye yagamba nti nno kitabun oba kitaban uhkimati ayatuhu uhkimati ayatuhu uhkimati ayatuhu mutashabihan mathani takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum yagamba nti mu Qur'an muno mulimu aya eziri mutashabiha ezifaanagana kyategeeza kimu kufaanagana kyategeeza nti nno yashbihu wajha alhaqi ala wajhin ebeera aya eyo efaanana ku saidi ey'obulimba ate nebeera nga ku saidi enkyamu ate nebeera nga efaanana ku saidi entuufu naye ng'oli wagisoma bw'ati omuntu omukyamu anoonyamu kugendera ku eri enzivunulo ey'obukyamu ate omuntu omutuufu anoonyamu kugendera ku nzivunulo eyaki ey'obutuufu kyobala mu usulu fikiri bajabula emirundi ebiri bagamba nti no alqur'anu kulluhu muhkam Qur'an yonna etegereka bulungi enamulazaayo naye ne bagamba nti alqur'anu kulluhu mutashabih okutegera bulungi abuluganda kakati Katonda yagamba nti wa anzalna nazzalna alayka alkitab twassa kugwe ekitabo kati olwaleero mutashabiha tetegerekeka omuntu agamba era abakafiri bali abava enagirani bagamba Muhammad nti obanga ogamba nti Katonda ali omu lwaki yagamba mu kitabo kyo nti wanazzalna alayka alkitab twassa kugwe ekiki obanga ogamba nti ali omu lwaki yagamba nti twassa nataga nti ali omu ekyo bayita mutashabiha aya erimu obutagiraki
obutategereka bulungi kati gwata ayagaddemu obukyamu ogamba nti okuva lwagambye nti twassa kitegeeza nti bali baki bangi so nga ekituufu ekigambo twassa lugatan oba kulana olwo oba okifunudde mu lulimi ng'oluwarabu so nga islahan mu mateeka Katonda kyeyali ategeeza nti twassa ta'aziman wa ta'azizan kuba kitiibwa nakwegulumiza so si kugamba nti bangi mukutegeera bulungi abuluganda n'olwekyo okugamba nti wa anzalnahu ilaika Katonda ogamba nti nagisa gy'oli ne wanazzalna alaika alkitab twassa muwulire ekigambo kiri kigamba nti wa anzalnahu ate kino kigamba nti wanazzalna byonna kyekimu nazala kyonna kyekimu nazala harufu ssatu naye kiri kiriko wanazzalna kino kigamba nti wa anzalna enjawulo weeri wanazzalna kitegeeza nti jumulatan wahida eba eweddeyo nga tugyogerako tegerekisa bulungi so wa anzalna kitegeeza nti nno anzalahu shay'an fa shay'a yagisanga kitundu omuntu yandyebuuza nti lwaki yagisanga kitundu lwaki yagisa omulundi gumu nga tawurati nedda Katonda yagamba ensonga lwaki yagisa bitundutundu linuthabbita bihi fuadaka nkunyweza nayo gwe Muhammad omutima gwo kulokubanga ebintu byamuyitirirangako ne bijja ne bamwogerako kino ne bakola ki Katonda nassa obubaka mu Kurane linuthabbita bihi fuadaka nanywera abadde afunye okutya nagira ki natereera ate oba taba kuba nnabbi ng'akumibwa yali atuuse okutendebererwa akkirize abakafiri kye bagira ki oba ebintu biyitidde yaahi basumaya bafudde babayisiramu amafumu bwereere bwabwe baamara bafudde makkata buse ebintu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin nabbi yatuka kisera wallahi nga makka yononesa ng'ebintu bitabuse ebintu nga biremye Abu Talib yafudde kitawe yali amutekerawo amini yes Abu Talib kitawe omutwe yali amutekerawo akabiga Katonda amujjukiza mu Kurane n'amugamba nti walawula an sabbatinaka senga sakunyweza Muhammadi lakad qitta tarkanu ilayhim shay'an qalila wali otandise okugira mu bwobera wano kumula omulembe gwafuga mati masira olwo tujukira kutumira ku hikima evuddemu nti omwezi guli twatema basatu guno tutemye Yobu okuja ne tujja kugira ki ate kirala etekera erya usulu ligamba litya ligamba nti la itibara fi maslahatin almutaarida oba fi maslahatin mutaaridatun ma'a an-nas kasita ekintu kyonna kye tugenda okukola nga mulimu amaslaha malungi nnyo naye ng'ekintu ekyo kikoonagana n'ekiragiro kya Kurani oba hadisi tetukigira ki nakamunako eddagala nolwekyo Kurani Allah yagissa ng'agissa bitundutundu linuthabbita bihi fuadaka nga nakyagendera kwe kunyweza nayo Nabbi sallallahu alaihi wasallam mbagambye nti ddala mutuufu senga Nabbi sallallahu alaihi wasallam Katonda yali tamunywezezza laqad kana yarkanu ilayhim shay'an qalila Kurani bwetu nga bwetunyumiza nti yali atandise okuga nti toba kuba omanyi bakunyigiriza eno baleeta amasiraha owulira bakunyigiriza eno baleeta obusongasonga nti senga abadde kale akoze bw'ati kale twandikiriza kati nabbi yagenda nga natulotulula mu nsonga ezo naye Allah tabaraka taala n'amugamba nti ekyo tokifaako beera nga onywera ekigambo kye nabagambye nti nazzalna sijjukira bulungi kinabagambye ne nyongera okukitereezaamu kiyinza okuba ngeri nakoze ensobi nazzalna kitegeeza kugissa kitundu ate anzalna kyekitegeeza okugissa jumulatan wahida Allah yagamba nga tugenda okumaliriza ebigambo byaffe nti kitaban mubarakun yassa Kurani oba kitabun mubarak yassa Kurani engerimu ki omukisa kye bayita omukisa kyekiki ziyadatu Ibn Qayyim al-Jawziyya yakinyoera ng'agamba nti kye bayita omukisa baraka bwebwe yennyongeza ebeera mu kintu esukka ku ya bulijjo ogwo mulyango munene nnyo mu tawhidi ogwa baraka omukisa tomala kagamba ekinundi kirimu omukisa ogamba ffe mu Busiraamu ekinundi kirimu omukisa kiteekwa okubeera nga kiriko endagiriro okuva mu Kurani ne hadisi nti kirimu omukisa tegerese bulungi ng'amazzi g'enkuba galimu ki omukisa Ali yagamba Ibn Abi Talib radiyallahu anhu nti omuntu bw'afuna ssente okuva ku mukyala we nga ya halaali oba omukyala yaluse ekitambaala awo kuba kikirizibwa omukyala okola omulimu ng'ali waka okitegeera bulungi kikiriza omukyala okukola omulimu nga gwawaka bw'aba nga asobola kulundako kunaazirundira awaka n'akuwa n'otwala mu katale oba kuluka bitambaala oba kutunga buteteyi bw'abaana n'akuwa gwe n'otwala eno mu basajja banna mu katale n'opambana so si ye kubitwala nga nnyaffe omu ku bannyaffe bakyala bannabbi bwe yakolanga
Aisha tunyuzanga nti kana tisanaa yalinga atetenkanya ngera yatusinga okusaddaaka ekyo si kyenjagadde kye kino nti omukisa gutegwa okubeerako endagiriro kati mu busiraamu Allah yagamba nti yakhluqu wa yakhtar wama kana lahumul khiyara katonda yatonda era yalondawo abantu simbo mwesalirawo mulowooza okusalawo nti Kaaba ezimbibwe Makka mu Saudi Arabia musenyu awali amafuta amangi yali wano Uganda talabawo awatali musana mungi yali alabawo olowooza okugamba nti n'emyezi egy'emizizo ye Dhulqaada ne Dhulhajji ne Muharram nani ne Rajabu olowooza Ramadhani yali tamulaba ne Shawwal yali tamulaba yakhluqu wa yakhtar yatonda te yalonda mu ntikale wiiki ebeere y'ennaku 7 khalas ekigera bulungi naga nti ennaku zibeere 7 naye lwennonzeewo bakuŋŋaanirengako basaale bawulize ne kutuba lunaku lwaki lwa Jumaa kale nnonzeewo ntonze abakazi bangi naye nnonzeemu Mariyamu yabazaala omwana nga taliko kitaawe ntonze abantu bangi abasajja bangi naye gwe bayita Muhammadi yanaba nabbi asembayo yakhluqu wa yakhtar kitegerekese bulungi ate kye bayita Baraka omukisa yalondawo naga nti amazzi gonna mu nsi mwe gali n'enzizi nakinaki naye Zamzamu gwe ntaddemu omukisa nabbi yagamba nti Zamzamu lima shuriba lahu Zamzamu omuntu amufunamu ekyo kyaba amunyweredde ekirala Baraka katonda yalondawo nti Zamzamu oke tumutekemu Baraka katonda n'alondawo nti ennaku 10 mu Arafa ennaku 10 eza Arafa oba 10 eza Ramadhani nzitaddemu omukisa omuntu anakola ekintu kunne gundi anakoleramu kino ajja kufuna mpozi zibeera zakusiiba Arafa n'alondawo nti nno ekiro kimu Laylatul Qadiri mwezi gwa Ramadhani omuntu bw'akiyimirira nkitaddemu omukisa abeera ng'ayimiridde emyaka 83 okiraba bulungi ebitabo byange byonna nabissa Enjiri Tawurati Zaburi nani naye nsazeewo kino ekya Qur'ani anakisomangamu harufu emu anaafunangamu empeera mmeka 10 Baraka mukisa okutegera bulungi ab'Oluganda n'alondawo n'agamba nti emizikiti gyonna mu nsi mwegiri naye gwe ogw'e Makka anaasalirangamu eswaleemu eyajjama ajjanga kufuna empeera za swala emitwalo emeka 10 abamanyi no bayawukanamu ne bagamba nti ekyo kiri kujjama yokka naye swala esinga obulungi nga nabbi bwe yagamba mu umumul hadithi nti swala esinga obulungi egy'osalidde awaka ewuwo eyajjama emitwalo 10 yokka batamanyamu bwe bagamba ne bagamba naye esinga obulungi yegy'osaliddewa awaka ewuwo eswala eyajjama eya farada naye nga bagamba nti esinga obulungi muza sunna yegy'osaliddewa awaka ewuwo kitegekese bulungi lwekyo kati walonga basaba bannabbi sallallahu alaihi wasallam Allah be yawa omukisa ogw'okumulabako alayhi salatu wassalam olwo kigambo kinene nnyo okumulabako bali basajja ngaffe ngaggwe naye gwe omumanyi bwafaanana okujjako nga bakudde buwulizi yali wakitema nga si mumpi ate si muwanvu ng'alina ekirevu kiwanvu kikomendo ku lubuto ng'atambula ayanguyirira nga bw'aseka istanaara wajihu ekyenkyo kibeera ng'omwezi ogw'ennaku 13 nga mulungi nnyo ng'ayogera ekigambo nakidemu emirundi 2 abantu bakitegeere nga yasinga Abawarabu bonna okwogera Oluwarabu ng'aweweera nnyo engalo omanyi basahaba bwe yabakwatanga bwati mu ngalo nti assalaamu alaikum nga sahaba omukono akuganyizaayo tayagala kukugira ki nga zigonda wallahi tusabe Allah tuwejjana nga tuyise mu jihadi tumulabeko ate waliwo olumu yalina omusajja yamuleeteranga ebintu okuva mu kyalo nga batera okwogeramu naye awo kuba nabbi yasaagangamu kitegerekese bulungi nga bwala bwe yasaaga n'omukazi oli yamubuuza ati nayingira ejjana namugamba nti bigenda birabire ggwe tojja kugifuna omukazi natya erayikirira yali mukazi mukadde namugamba nti akye mbadde ntegeeza nti tojja giyingira bw'otyo ng'oli mukadde ojja kubeera ku myaka omukazi nagira ki nga yali asaagamu kati omusajja ono olumu yali ali mu katale nga aleese ebintu byatunda nabbi najja bwati yali ayitawo n'amulaba kati nabbi kyeyava abeera bwati mu mugongo kati omusajja naga aniyo anekuusakuusaako saagala atunda bintu bye kati oba yaketta atya nti yeye nabbi kati n'akateka kudda mabega era agire ki amwekuuseeko alayhi salatu wassalamu atoba wallahi nga baleetawo bati amazzi okufuna ewuzu kanu yaktatuluna ala wuduihi nga baagala kutinganira ku mazzi gali agewuzu okunaaba bwati bulayi bwati omukono bwati ne gayiika wano wansi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu nga bagala bekabulembese bati ye n'amala okufuna ewuzu
n'agenda n'olekondabira faya gundi gwe wanywedde ku magalibi wano gwe wanywedde gundi guyegafite bizikuleka nawe nyweko gune omulala nakirasena ate abatukama nti ngawadde ngaokukondola obukondera bwe bati kikondolwa nga kigwa mu mukono gwa muntu bamutegeera Muhammad alayhi salatu wassalam wallahi eyasimbanga obusimbi bwati olugalo mu mata akabweka kyakatawera na tampeko wadde naiti nasimba mwati olugalo abantu ne banywa nonya wallahi nga gwanywedde amata nga bonna bonna ejjala eryawe baluba bano ahlu sufa bano abantu 40 banywa katampeko atadde mbwati olugalo ne bamuweereza bakiyita kyanzi abaganda abatuufu abe Masaka bakiyita kyanzi kya muzigo nga kirimu omuzigo obanga kirimu amata n'atuusa awaka ne bamugamba nti sebo Umusulayimu al-Rumaiswa binti Milhani akuweereza omuzigo guno akugambye nti lyako mwenye ayagala kulya omuzigo n'alagina ne bagujjamu n'abagamba nti mumaze okugujjamu omuzigo mukandetera akanzaako amakulu ekyanzi kye baguleeteddemu ne bamala okugujjamu buli kyonna ne bakalakata bulungi ne bakimuwa n'akifuwamu bw'ati ulina omukka gokka afuuye mbufuuyi n'asaba ebigambo bitonotono omuzigo ne guddamu ne gujjula wallahi billahi tallahi ate n'akuwa omwana agulese n'agugira ki nyina w'omwana nadda n'agugumuka naga omwana gwoli musuru kale naga okutwala omuzigo gw'omubaka kati nzuna okoma tonagutwala n'amugamba nti maama munnange omuzigo nagututte mukama wange omuzigo tonagutwala n'agukwata yekwakudde se ageze wanabbi amuge nti ya rasulallah nsonyiwa nakuŋŋaanyiriza omuzigo gwo guno omwana namugambye abaana bano ab'emputu naye namugamba nti yaguleese naye ate nammwe mulye ku ogwo ogwo kigambye baagulyako emyaka egisukka mu 10 mwaka kuvuwa bufuyi bwati baraka basenako ne bateeka mu nva ne basiika okuddayo enkya nga tebannasenako ne basenako ne bateeka mu nva okuddayo enkya tebannasenako ogwo mwaka ne gugwa wali oyo gw'ozanyisa sallallahu alaihi wasallam fe tugamba tetwamugira ki okutuuka n'okuzanyira ku ddiini ye wallahi nolwekyo bwali mukisa olaba kumulabako obulabi mu tulo ate kino mukyegendereza nnyo ekyokuloota nabbi sallallahu alaihi wasallam Ibn Rushd yagamba ngayogera ku kuloota nabbi nti si buli muntu amulaba nti aba amulabye kuba nabbi yagamba kituufu hadithi sukka mu nnya musaniro jami sagiri n'awalala nti man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna shaytana la yatamathalu bi mayenna ndaba mu kirooto nga yeebase abandabidde ddala mazima sitaani tenzanyirako naye oyinza okwebuuza nti omuntu ono mukyamu alimbalimba muno nefu tatuukiriza takola sunna naye lwaki sitaani tenneefaananyiriza naam naye lwaki ate yagamba nti yaloose nabbi mutuufu ayinza okuba nga yaloose nabbi kandinga olwekivuga kimbaali bakita Sulaiman twaliruzireeyo nga kinywa nesigala naye kyandi ekinywa nti naloose nabbi seeka naloose nabbi nga tuli naye ku kyalo eyo waffe ne tugamba kyafulumene wabulu kyononefu kyetugamba nepulira nenga nti apaana omwana ono tayinza kubeera nga ddala mulongoofu kuba alimba ebintu ebitasaanye na kulimba naye nga kyewunyisa naye omusajja bayita Ibn Rushd yanyonyola mu Istisam n'agamba nti nabbi yagamba nti amulabye mu tulo aba amulabye kituufu aba amulabye naye si buli amulabye mu tulo kuba waliwo amulaba nga muddugavu yali muddugavu ekirago tomulabako nga bwe yali afaanana mu Facebook ati bwe bakugamba owekitema oyinza okumulaba nti wakitema bagamba nti alina ekirevu abantu bangi balina ekirevu era bangi ab'ebitema naye nga si yeye kati abamanyi batugirawo ekigambo ekyo kibadde ekitutawaanya nga kitegeera omuntu ono agamba nti amulabye naye nga temuwononefu lwaki nti alabye nabbi nga atalabika alimba ate takwata nnyo esso naye paana omuntu alabye nabbi alina okubeera nga rajulu nuswale kulwokubanga okulota ekirooto ekirungi nabbi yagamba nti juzuun min ajizai nubuwa as-sitt wal arba'ina aw kama kana sallallahu alaihi wasallam okulota ekirooto ekirungi kimu ku bitundu 46 ebyobwannabbi era n'agamba nti zahabati nubuwa wa baqiya al-mubashirata aw kama kana sallallahu alaihi wasallam nabbi yagamba nti obwannabbi bwaggwawo waasigalawo al-mubashirat amawulire amalungi agesanyu bamubuuza nti wama hiya wama al-mubashirat bwegaluwa amalungi agesanyu n'agamba nti arru'ya as-saliha yaraha ar-rajul aw yura aw tura lahu byekirooto ekirungi omusajja omulongoofu kyalaba oba ekimulabirwa kitegerekese bulungi makulu mugalulanga abadde musajja mulongoofu asula ne wuzu yezikiri na buli kimu n'adota ekirooto nga mwindi nga banna badde nakingambo bakikinajja nambuulira ng'ate gwe badde naye musajja mulongoofu nkuba bukubi kyakulabirako nga n'oli aloose naye muki mulongoofu kati Ibn Rushd agamba nti omuntu okulaba nabbi kyokka nga ate mwononefu teyeerimbalimbanga ebeera sitaani mujjukire nabbi yagamba nti fa inna shaytaana la yatamathalu bi sitaani tenneefaananyiriza naye yagamba nti ebeera sitaani n'agamba nti eba teyingiddemu hadithi eri bbali nakyo kiri bbali kyekiruwa agamba nti sitaani nga yagala okuzanyirako
kyekola bwejja ekulumba mutulo kubayo teyebaka essaawa 2 mmeka ng'ekugamba era bwegendezya abantu abagamba munalose nabbi mulala osanga mugutadde hambo yaloota nabbi emirundi mingi nnyo naye nga temunabbida gwesuubira munabbida ayinza okuloota nabbi kakati Ibn annyonnyola ng'agamba nti sitaani bw'ekyekola okujja okuzanyirako yo yennyini tasobola kujja mu maaso go mu tulo omanyi kati yezanyira ku mwoyo gwe gwennyini kubanga obayo basobola si kyekyo kati tasobola kujerega nti nze nabbi kyekola kyekiki ejja kati bwejja nekuleetera ekifaananyi ky'omuntu gw'osuubira nti nabbi bwe yandibadde afaanana kitegerekese bulungi omu oba babiri kakati sitaani neekugamba ggwe nti oyo yaani oluusi nga muddugavu n'obuddugavu oluusi simanyi olabako kitundu wansi olabako kanzu wansi simanyi olabako bigere nekugamba nti oyo yaani okirage bulungi kati amala kugamba nti oyo ye nabbi kati ayinza n'okugamba kino ekifaananyi kiri ky'oba olaba kiri kiyinza n'okugamba ebigambo nga byawukana ne shariya eno nabbi gye yalekawo ku nsi kiraba bulungi kitegeeza dda nti sheitaani yennyini kyovudde olaba nti senga omusajja bakereeza senga omusajja kati nga wano omumwe gwe mumanyi nti musajja musalafu bulungi munaddiini aleeta obujulizi nti ddala mu butuufu ssebo oyo omusajja ono yamutemye ekiso mu mugongo nga ndaba n'okubiri nga ddala musajja adil mwenkanyakanya titumutahama mu ddiini y'omusajja munaddiini naga nti ssebo nange namulabidde ddala ng'amutema abajulizi bameka nekisigalira nkya kusala musango obujulizi bugize eki buseera buweddeyo kati omulamuzi aba yeebasa otulo n'alaba nabbi n'amugamba nti obujulizi bwe baleese tebukolerwako era si butuufu oyinza okulamula n'obwo obujulizi obukyamu kati omulamuzi akola atya alabye nabbi n'amugamba nti obujulizi bukyamu alagirwa kukola ki omulamuzi kugenda mu maaso nakutema oli musajja ekiwundu amuzasisa ku kyoli kyagira ki lwaki nabbi kye yatulekerawo tekikyusibwamu nga kyali mulamu yetugamba nti obujulizi bwe bujjanga tuteeke mu nkola ekyo kyetugize eki kyetumaze okakasa abasajja baleese obujulizi bannaddiini batuufu tebalina kye bamanyi kwono tebamulinako mutawana tebamwagaliza kabi enkera walookeera kutema oli kitegerekese bulungi so si kutagala nti ate naloose ate oba tukole tutya nedda nabbi takyusamu bye yaleka atugize eki atuyigiriza kitegerekese bulungi abuluganda n'olwekyo ebyo nno bye bikwataganako ne kye bayita baraka omukisa nentuuka ne kubya okulaba nabbi sallallahu alaihi wasallam katutunulire omukisa oguli mu Qur'ani tumalirize tugende mu Qur'ani ya Allah azza wa jalla mulimu emikisa nga 9 omukisa ogusooka min barakatihi mugimu ku mikisa giri mu Qur'ani anna man qara'a al-Qur'an oyo yenna asoma Qur'ani falahu bikulli harfin 10 amthaliha oba 10 hasanatin bw'asoma Qur'ani n'asomamu harufu emu asasulwamu ebirungi bimeka 10 omukisa ogwokubiri bw'asoma Qur'ani amini min barakatihi bw'asoma Qur'ani nga omuntu ono agisomye tagitegeera bulungi agisoma addingana harufu agitereeza addingana amateeka gatereeza omuntu oyo afuna empeera za mirundi emeka 2 so nga ate oli agisoma nga ayanguyiriza afuna empeera ya mulundi ki gumu nga seeka buyikwe nabbi yagamba nti walmahiru bil Qur'an omukugu mu kusoma Qur'ani maa safara alkirami albarara alibe ne bamalayika bebitibwa abamanyi oba abebbeeyi wallazi yakra'u al-Qur'an wa huwa alayhi shaqqun falahu ajrani chokono yagisoma nga agenda yagezaako kutereeza ananagira oyo afuna empeera meka 2 omukisa omulala oguli mu Qur'ani ku lunaku lw'enkomera erijja nga egenda kukolereza oyo yagisomanga era Katonda alimugamba nti soma paka gy'onoosemba n'amadala gye ganakoma okugira ki okutuuka baraka ebyo byonna tebiri mu bitabo birala biri mu ki mu Qur'ani mikisa gya Qur'ani omukisa omulala oguli mu Qur'ani mulimu amateeka fe abantu ge twetaaga mu nsi agatulongooseza embeera zaffe kuno ku nsi netuuka ne mu kabuli zaffe nga nnungi nnyonjo netuuka ne ku kiyama nga tuli bulungi
omukisa omulala guli mu Qur'ani mulimu eddagala lya bika bibiri. Mulimu kye bayita ashifa'ul ma'nawi ne shifa'ul hissi, nga mulimu okuvumula mu Qur'ani okwebyo ebirwadde ebiri mu mifuba byaffe. Qur'ani yetuwonya obwenzi, yetuwonya obubbi, yetuwonya okuwaayiriza, yetuwonya ensalwa n'ebirala. Mu ngeri yemu Qur'ani etuwonya n'obulwadde bwennyini obw'emibiri nga ki? Olunaku olumu waliwo basahaba baali mu jihadi fi sabilillah, ne basinkana abantu nga nabo bagumbye awantu, basahaba ne bagumba erudda. Bwe bagenda wali abakafiri bali ne babasaba babeere bonna babayambe ku kintu ekimu ku bye baali beetaaga basahaba. Abakafiri ne bagaana nti kale bali ne bagenda ne babeera ewaabwe. Kati bano abaaganye okubayamba babali awo, omusota ne gugenda guluma omukubo. Ne batya nnyo nga tebakyalina kyakola. Manyi musenyu omumbeeramu emisota ate emimyufu. Kati ne badduka ne bagamba nti mugende ku gasajja gali oba mugende ku basajja bali, mulaba bayinza okubeera n'eddagala. Bano abakafiri ne bajja awali basahaba ne babagamba nti nno bannange mutuyambe, omuntu waffe abogeddwa omusota mumwe mulimu amanyi eddagala. Ne babaga nti mumbeera mwagala ddagala, muyina kumala kutoboka. Bakabina tujja kubawa kyonna kyonna, olyataawa. Sahabi omu n'asituka n'agendawo. Kati bwe yatuukawo n'amusomera surat al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. N'asoma surat al-Fatiha. Khalas. Mula agenda ddamu gulokubadde kuzimbye eno ina awulira afa munakani ng'atereera ddala nga biggwa ng'akwata kikapu. Asomye busomi ki? Kakati bwe bafunamu ebyokulya oba baba byakulya baba basente oba baba waki, kati naddeyo mubale ne baganda naye abantu tusooke tuleka okukozesa ebintu bino, gundi byosomye ebyokweri ebyo ebivumudde omusajja situmukute bukwazifala. Tusooke tugire ki? Bwe baddayo Madiina batuuka wali Nabbi sallallahu alaihi wasallam, Nabbi n'abaga nti Qur'ani yonna ddagala, n'ebyo bye mwafunye nange mumpeeko. Ne bamuwa naye n'agira ki? Ne luggwa. N'olwekyo mu Qur'ani mulimu ki? Eddagala. Era ebizimuzimu ebyo bijini nina ebitabo ebiwange ebitabo bibiri bya musajja bamuyita Wahid Abdussalam. Ekimu bakiyita Aswarimul Battar litaswaddi shaitani wa ashirari oba kiki, ekirala bakiyita Wiqayatul Insan. Bitabo birungi nnyo byogera ku shaitani n'obubi obugirimu n'okutuwa eddagala ly'okozesa mu Qur'ani ne mu dduwa ng'obadde ofunye obuzibu amagini agakutawanya oba omuntu nga yagala kukugwako ddalu. Kitegereka bulungi abooluganda. Omukisa omulala oguli mu Qur'ani kwe kubeera nti eragirira oba eruŋŋamya omuntu eri ekyo ekisinga okuba nga kituufu. Omukisa omulala oguli mu Qur'ani kwe kubeera nti ekibiina kino eky'obusiraamu olwayo olw'okuba iyo kyaggyibwa wansi mu bubuze ne mu kunyoomebwa ne kituuka waggulu olwaleero gye kiri, naddala singa kinaabeera kitadde Qur'ani eyo muki mu nkola. N'omukisa mpozi omulala ogusembayo mu Qur'ani kwe kubeera nti yakuuma olulimi Oluwarabu nga lukyaliwo ku mulembe, kulwokubanga ekitabo ekyo kiba kubeera nga tekiriiwo, olwayo olulimi Oluwarabu lwandi bali lwagira ki? Lwasaanawo dda. Allah yagamba mu Qur'ani nti wanazzalna inna nahan nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhuna. Ffe twassa Qur'ani era ffe tugenda okugira ki? Okugikuuma. Wamu ne hadithi za Nabbi sallallahu alayhi wasallam. Olwo ne kibeera nti okuuma Qur'ani automatically kitegeeza kuuma lulimi ki? Oluwarabu. Ate kirala bannange Allah tabaraka wa ta'ala yassa Qur'an naga nti liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albabu. Qur'an ekyagisisa abantu ulul albab, abantu basobole okubeera nga beetegereza amateeka gaayo era babeere nga bejjukanya oba nga bajjukira oba nga bategeera abannannyini magezi. Kitegeeza mu Qur'an temulimu kitategerekeka, mu bitendo bya Allah byonna bitegerekeka, wadde ng'engeri yaabyo tetukimanyi. Kati nga tumanyi nti nno ala al arshi stawa yakola ki? Yatebenkera ku arushi oba waggulu, naye nga situmanyi ntebenkera gye yagira ki? Yatebenkeramu. Era abasalafu ekyo tebakibuuza nti naye yatebenkera atya? Yabeera biddaa okukibuuza, naye ng'okukkiriza nti yatebenkera kiki? Kituufu. N'olwekyo tumanyi nti ayina emikono ebiri. Yagamba nti bali yadaahu mabsuutataani, ayina emikono emeka? Ebiri. Naye tetumanyi gifaanana gitya, gyenkana ki? Ekyo kitukimanyi era tetukibuuza nti gifaanana gitya. Ekirala mu bitendo bye tukimanyi nti ayina engalo nga Nabbi bwe yagamba nti bayina usbu'aini min asabi'i rrahman, ayina engalo, naye tetumanyi engalo zigira ki? Zifaanana zitya. Tukimanyi nti ayina amaaso Allah tabaraka wa ta'ala nga Nabbi bwe yatugamba, naye tetugamba nti gafaanana gatya oba galaba gatya. Nedda, n'akamu n'akeddagala. Kitegereza bulungi abooluganda. Eyo neyo Qur'ani y'ekitiibwa. Nsaba Allah tabaraka wa ta'ala abeere nga tugasa nayo
atusinkanyira abalongoofu abatukulembera wa sallallahu wasallama ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.